kumpeo eza point media Eugene ateko tutuki denko bazanyo goe na wena ache kumide kumufo mwini mgokola guamanyi nyonyi ndao nako lwa lero lwa sande enaku zo mwezi 12 mwezi tulimu gwa mei omwezi guli mkutambula gwa sodo kwa antina atwe gata kowe gasinja kusabu gende maso kwango subscribinga commentinga o likinga o sharinga awamu no kufubo kulaba anti oye yena yena atana kufubo kwa atanava kwa anti nafuna ubaka vuno uberenga bumutu kako bulonji nyoka katino insonga za speaker omuchala right honorable Anita among those kute akati wansine waguru heroja kwevo za lwachi ate tugenda maso no kwa anti notuzikola kwa wabula nyaga kutegeza anti obubaka obwe nja ulo abwe tugeza kukulaba anti tufunano point media UG tugeza kukulaba anti tubu kutusako butelefu munga webuli ani abogedde era butegeeza ki eri ebyobufuzi ebyeggwanga eri ya Uganda jukira nti no omwezi guno nga gutandika in fact omwezi gulinga guggwako na kuzo omwezi zali abiri mu mwenda atwalaba speaker of parliament nga atekebwako envumbo government eya Bungereza wabula waitawo buyisi naku ate ne tulaba n'okulaba nga government eya United Arab Emirates ngegenze maso okuba nti no batekawo nabo envumbo era nga bategeeza ntibagenda kukola buli kisoboka kyonna kyonna okufuba okulaba nga speaker of parliament ekisokera ddala ebyobugagga bye babikwata ate era ne balagira n'okulagira banka zaabwe ziri mu United Arab Emirates ogezaako okulaba nti zikwata obubaka bonna bonna obusuubirizibwa oba obukakasiddwa okuba nti nno bwa speaker Anita Among ekitegeeza nti tewali ngeri yonna yonna gy'ayinza kukolamu business side eyo kakati no mu kusooka parliament yagenda maaso okuddamu envumbo ezaateekebwawo United Kingdom nga bagamba nti baneno baali beekwasa nsonga z'amabaati wabula nga mu mazima baali bagezaako okulaba nti babonereza speaker olw'okuba yali akulembedde mu parliament mu kusayininga era mu kuyisa etteeka erigaana ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda kakati no United Arab Emirates webagenze maaso n'okuteekako nati etwalabye parliament ng'evaayo okuddamu oba oliawo kino ne kyongera ddala okulaga nti ensonga zongedde okwonoonekera speaker wa parliament omukyala right honorable Anita Among ennaku z'omwezi nga 10 twalaba mwami Museveni ng'afulumya ebbaluwa gye yawandiika ng'ennaku z'omwezi nga 2 omwezi guno gwennyini we yali ategeeza nti nga tebannateeka nvumbo ku speaker essaawa nga zezikyabulayo yategeerako era yasisinkana British High Commissioner omukyala Kate Airy wabula teyasobola kuba nti n'ensonga zino azigenda mu nnyo naye ebimu ku ebyo ebyamutegeezebwako ky'ekyokuba nti no speaker alina amayumba oba ennyumba mu ggwanga erya Bungereza awamu ne accounts ez'enjawulo ekintu ky'agamba nti nno ddala mu butuufu speaker alina okwewozaako lwaki bineeno teyabiraga mu leadership code of conduct mu bipapula bye we yalinga ate agenda kuba speaker ensonga nno zino eno zongera ddala okulaga nti oboolyawo mwami Museveni si mwetegefu kuba nti nno awoleza speaker ku nsonga eno in fact twalabyeko n'abamu ku abo ba regime apologists nga Bobi Wine wabayita abamu ku abo abeyita ba analysts mu nsonga zino nga bategeeza nti engeri yokka yokka mwami Museveni gy'ayinza okweggyako ekizibu kino ekiri mu kugenda mu maaso ekyetoolodde speaker ky'ekyokulaba nga sacrificing a speaker of parliament ye n'amuwaayo kubanga amawanga agatandise okuba nti nno gateekawo nati ate ge mawanga agalina okuba nti nno ategawaayo ebyokuyamba eggwanga erya Uganda mu organizations ez'enjawulo era okkakkana nga kiri eno kigenda kuba kikosa gavumenti ya M7 awamu n'eggwanga Uganda lyonna lyonna ekitegeeza nti ensonga eno yandibanga eyongera kubijjira speaker wa parliament omukyala right honorable Anita Among kakati nno ffenna ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti omubaka honorable Theodore Ssekikubo owe Lwemiyaga balabika ng'abalinamu okw'obutakkaanya ne speaker wa parliament omukyala right honorable Anita Among era okusinziira ku mawulire ge tuli mu kufuna galaga nti omwami ono yandibanga yakulembeddemu ogezaako okulaba nti ate obaoliawo speaker wa parliament ayongera otteekebwako akazito abeere nga aggyibwa mu ofiisi aveemu nja kutegeezaako nti allegations ziri eri ezaaliwo ezaali ku mikutu emitimbagano eza hashtag Uganda Parliament Exhibition bannayuganda bangi nnyo baavaayo okuba nti nno boogera okukyokuba nti speaker wa parliament obaoliawo aggyibwamu obwesige newankubadde ensonga eyo teyakolebwako mu mateeka naye nga bannayuganda bali bakyogerako kakati honorable Theodore Ssekikubo munnamateeka ate era experienced leader amaze ebbanga eriwererako ddala mu parliament erya Uganda
yagamba nti okusinziira ku ebyo ebigenda maaso okusinziira ku ebyo ebyetoolodde sipiika oba olyawo kyandibadde kirungi nnyo singa agenda maaso n'okuba nti nno ate yeewaayo era n'ava ku bwa sipiika wa paalamenti lwa nsonga ensonga eno egenda kukosa eggwanga erya Uganda lyonna ate ku ludda lwa mwami Museveni okusinziira ku ba analyst bo bagamba nti ensonga eno egenda kukosa gavumenti ya mwami Museveni okuba nti nno amawanga gagenda tandika okutya okuleeta ensimbi zaabwe okuzisiga wano mu ggwanga erya Uganda kubanga bakimanyi nti omu ku bannamba ssatu mu ggwanga erya Uganda nga ye sipiika wa paalamenti yeenyigira mu bulyake oba yeenyigira mu kubulankanya ssente ezandibadde okuba nti nno ziyamba abantu kakati nno sources zigamba nti ogezaako okukaka sipiika okuva mu office nga yabanga yakulembera paalamenti kyakulembeddwamu Honorable Theodore Ssekikubo ow'Olwemiyaga County era ng'ono agamba nti ye ng'omuntu naye yali ayagala nnyo okudda mu kifo ky'obwa sipiika newankubadde Jacob Oulanyah we yagenda maaso okuba nti naatuva ku maaso ate Theodore Ssekikubo teyaweebwa mukisa ogwo wansonga ekibiina kye kya NRM ekyamuwa tiketi kaakati ekitegeeza nti oba olyawo kyewandiyise ng'empalana ewakati we ne sipiika wa paalamenti enerabikira okuba nga evudde walako wabula gye buvuddeko ekyokuba nti nno Theodore Ssekikubo yagenda maaso n'ayimirira ku fulo ya paalamenti n'abanja sipiika wa paalamenti okuba nti nno boogera ku nsonga ez'obulyake naddala allegations ezaali ku mikutu emitimbagano ate sipiika ye n'agaana okumuwuliriza ebyo bye bimu oba olyawo Theodore Ssekikubo byagamba nti bye byamulaga nti omukyalo ono ddala mu butuufu agenda kuba agwa mu katyabaga olw'okuba yasalawo okuyimiriza ye experience leader submission ze n'aziyita nonsensical Ssekikubo agamba nti sipiika wa paalamenti agenda kuleeta obuswavu eri gavumenti y'eggwanga erya Uganda international lwa nsonga nti omuntu okuba nga yateekeddwako emisango nga yateekeddwako nnatti ate nga ye namba ssatu mu ggwanga ekyo kitegeeza nti si ye yekka wabula ne paalamenti yonna yonna egenda kuba eriko ekiswalo Ssekikubo mu kiseera kye kimu yagenze maaso n'ategeeza nti engeri yokka yokka ey'okulaba nti bataasa ekifaananyi ky'eggwanga naddala mu mawanga ag'ewabweru sipiika Anita Among alina okuvaako yagenze maaso n'annyonnyola nti eggwanga erya Uganda ge gamu ku ago amawanga agalina emirandira mu Commonwealth lwa nsonga kino organization egatta amawanga gonna gonna agaali gafugibwa eggwanga erya Bungereza era nga ssaawa zino chairperson owaba speakers mu Commonwealth ye sipiika wa paalamenti omukyala Right Honorable Anita Among era nga alina okuba nti n'agenda mu meeting egenda okubeerawo omwaka guno nga guko okumekkerezebwa mu kibuga ekya London mu ggwanga erya Bungereza wabula ekikwasa ennaku ssaawa zino kyekyokuba nti nno sipiika wa paalamenti tasobola kugenda maaso na kubanga agenda mu meeting eyo olw'ensonga nti yateekeddwako envumbo era tasobola kuyingira ggwanga lya Bungereza newankubadde yandibadde ayagala nnyo n'olw'ensonga eyo Ssekikubo ali mu kusaba era ayagala Attorney General aveeyo abeerenga abuulira bannayuganda ki ekigenda okugenda maaso ku meeting ezo eza Commonwealth era amateeka gagamba gatya mu bigambo bye byennyini Honorable Theodore Ssekikubo yavuddeyo n'ayogera bw'ati when our friend Jacob Oulanyah who was the speaker of parliament died the attorney general came out and interpreted that we cannot bury him before electing the new speaker now we want to know will the deputy speaker Thomas Taheba represent us in the international meetings because his office is very different from the office of the speaker when it comes to the lords of Uganda Theodore Ssekikubo agamba nti Jacob Oulanyah we yatuva ku maaso Attorney General yavaayo n'annyonnyola nti baali tebasobola kugenda mu maaso na kumuziika nga tebannaba kulonda sipiika mupya agenda kumuddira mu bigere n'olw'ensonga eyo Theodore Ssekikubo ayagala kumanya nti engeri gye kiri nti sipiika wa paalamenti Anita Among yateekeddwako envumbo tasobola kuba nti nno ava mu ggwanga erya Uganda n'agenda mu ggwanga erya Bungereza
Deputy Speaker Thomas Tahebwa asobola okugenda okukiikirira eggwanga erya Uganda mu meeting eziri mu mawanga agewabweru kubanga okusinziira ku ssemateeka w'eggwanga erya Uganda okusinziira ku mateeka mu ggwanga erya Uganda ofiisi bbiri zino zaawukana Office of the Speaker eri kubwayo ate ne Office of the Deputy Speaker nayo eri kubwayo n'olw'ensonga eyo Ssekikubo ayagala kumanya ki kigenda kuba nti nno kikolebwa yeeyongeddeyo n'alemerako Ssekikubo ng'agamba nti Among alina okulekulira okugezaako okulaba nti awa international community confidence awamu n'okwagala okuddamu okujja mu ggwanga erya Uganda era okuddamu okwesiga eggwanga erya Uganda kukibanga ddala government awamu ne Mwami Museveni baagala okulaga nti nno nabo balwanisa obuli bw'enguzi era balwanisa oyo yenna yenna aba abwenyigiddemu Ssekikubo agamba nti Mwami Museveni oba gavumenti y'eggwanga erya Uganda bwe babanga baagala gavumenti ziri ez'ewabweru international communities ziddemu okwesiga eggwanga erya Uganda bandibadde bawusaddaaka sipiika n'abanga avaako lwa nsonga balina okulabika ng'eggwanga erirwanisa ennyo obulyake obuli bw'enguzi awamu n'okubulankanya ssente y'omuwi w'omusolo Ssekikubo era agenda maaso n'alabula ng'agamba nti singa sipiika asigala mu office badonors abawererako ddala nga mulimu amawanga awamu ne organizations okuva mu mawanga ag'ewabweru nga omumwotadde ne bamusiga nsimbi bagenda kulekera awo okuleeta ssente zaabwe mu ggwanga nga batya nti zijja kuba zikwatibwa bubi era nnyingi ku jjuzo zijja kuba zibulankanyizibwa abo abali mu gavumenti ensonga eno we yagenda maaso n'okuba nti nno eyogerwako wetwali wekyategerekeko nti nno Speaker of Parliament yateekeddwako envumbo abantu bangi nnyo baavaayo ne bakivuunula nga bagamba nti envumbo ezo tezaateereddwa ku sipiika ng'omuntu yekka wabula Paalamenti y'eggwanga erya Uganda awamu n'ekifaananyi ky'eggwanga kyonna ekya Uganda kyayonoonekedde mu sanctions ezo lwa nsonga nti Speaker of Parliament ye nnamba 3 ku masiga asatu agafuga eggwanga erya Uganda kati oluvannyuma lw'okuba nti nno saga y'amabaati yaliwo era nga bye bimu ku ebyo byamuteesezzaako envumbo ate mujja kujjukira nti ne bannayuganda bajjayo obubaka obuwererako ddala era nga gwe abadde agoberera ensonga zino ojja kukikakasa bukakasa nti ensonga ezo nazo abazungu baazitegeera ku lwa nsonga nti zaali ku mikutu emitimbagano ate nga bangi ku bo babeerako bulungi nnyo era twalaba ne Speaker of Parliament ng'avaayo ategeeza nti abazungu tebagenda kukoma ku sanctions z'amabaati zokka wabula bajja kwongera okuleeta envumbo endala wabula okusinziira ku ye ng'agamba nti abo bazireeta bazireeta olw'okuba bamulwanisa olw'okuyisa etteeka ery'ebisiyaga kakati Theodore Ssekikubo avaayo ali mu kulabula nti singa Speaker of Parliament asigala mu office donor countries and organizations eziri serious nga kw'otadde n'abo bamusiga nsimbi ba Ssekinnoomu bagenda kulekera awo okuleeta ssente zaabwe mu ggwanga erya Uganda era nga bali mu kutya nti sipiika ajja kuba oba abantu abalala abanene mu ggwanga bajja kuba bazimismanaginga bajja kuba bazikwata bubi bazikozese ebyabwe so si ate okuyamba bannayuganda nga bwezirina okuba nti nno zikola ddala bulungi nnyo Theodore Ssekikubo ayongerayo ng'agamba nti yenga legislator yenga omukozi w'amateeka alina experience yali asuubira nti envumbo zino ku sipiika zijja kuteekebwawo era ng'agamba ensonga eri nti yagezaako okumutaasa we baali mu Paalamenti okuba nti nno aleeta ensonga eza corruption allegations ezaamukolebwako nga Speaker of Parliament babeere nga bazoogerako bazikubaganyeeko ebirowoozo okulaga abazungu awamu n'abo abatera okwetegereza biki ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nti ddala mu butuufu ne Paalamenti yennyini weba eteekeddwako ensonga webanga eri mu kusuubirizibwa okuba nti nno beenyigira mu buli bw'enguzi nabo bennyini balina embavu ezibyogerako era ne bazikolako bulungi nnyo kubanga wenkuzaayo okemabega mujja kujjukira nti nno
omubaka Theodore Ssekikubo yavaayo n'ayimirira ku floor ya parliament n'ategeeza speaker nti kyandibadde kyabuwaze era kyandibadde kikola amakulu okuba nti nno parliament engeri gye kiri nti nno yo yeetera okulabiriza ebitongole ebyenjawulo butyabwe ebikozesa ssente ze baba babawadde nga bakoze nga bayitira mu allocation ya budget mu mbalirira y'eggwanga butyabwe bagenze maaso n'okuba nti nno bazikozesa awamu n'ebintu ebirala ng'ebyo ate nabo bwe bakolebwako allegations bwe bateekebwako emisango nabo balina okubyogerako beetunulemu beekube mu ttooki so si kubisuula muguluka ekyo kijja kuba kirabika bubi nnyo kakati nno wano Theodore Ssekikubo agamba nti ensonga eyo yagireeta ng'akimanyi nti esobola okubaako n'engeri gy'etaasa speaker awamu ne paalamenti yonna okutwaliza awamu wabula speaker wa paalamenti yagenda bugenzi maaso nakuba nti nno ayita bye yali ayogera nno Ssensiko era ng'agamba nti ekyo kirabikirawo nti ensonga eno kati ate yayongedde bwongezi kusajjuka mujja kujjukira nti ensonga eyo yali kuba parliamentary commissioners omwali eyali lead of opposition Honorable Mathias Mpuuga awamu ne ba commissioners abalala basatu aba NRM bwe bagenda maaso n'okwewa ssente eziwererako ddala bilioni emu mu miliyoni lusanvu era nga tujja kujjukira nti n'obukulembeze bw'ekibiina kya NUP okuli Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe tumanyi obulungi ennyo nti atambulira nnyo mu mawanga ag'ewabweru okugenda mu maaso n'okusaasaanya ebikyamu ebiri mu ggwanga erya Uganda ebikolebwa gavumenti ya Mwami Museveni eya nnakyemalira ng'ensonga eno eyafunayo bo Mathias Mpuuga okwegabanya miliyoni 5 nayo yasobola okuba nti neereetawo n'oluwonko mu kibiina kino ekya National Unity Platform kaakati nno ensonga ezo Theodore Ssekikubo ze yali agezaako okulaba gy'ateeka ku fulo ya paalamenti kubanga ate era speaker wa paalamenti omukyalo wa Honorable Anita Among ye yakiyaringa miitingi eyo eyalimu bakomishona abasobola okuba nti nno beegabanya omusimbi ogwa bannayuganda n'olw'ensonga eyo Ssekikubo agamba nti donor countries amawanga agayamba eggwanga erya Uganda nga babawa ssente oba n'ebintu ebyokukozesebwa ebyokukozesa bwe banaatandika okulaba speaker ng'ate yaali mu makkati ag'ebyokubulankanya ensimbi mu makkati g'ensonga z'okulya ssente y'omuwi w'omusolo oba okugikozesa obubi oba okukozesa obubi office ate nga takkiriza na kuba nsonga ezo nti zoogerebwako nga ali mu kulaga nga ali waggulu w'amateeka ekyo kigenda kwongera okuba nti nno kimuteesaako envumbo era n'abo abandibadde bayamba eggwanga erya Uganda bagenda kulekera awo tebajja kwongera kuleeta buyambi nga bwe nkugambyeko nti ensonga eno kisabikira okubanga ddala mu butuufu gavumenti si neetegefu kuba nti nno eyamba mukyala speaker Anita Among nga bwe twandikirowoozezza kubanga tujjukira nti nno Mwami Museveni gye buvuddeko ensonga za bannayuganda ezaali ku mikutu emitimbagano bwe bagenda maaso n'okugamba nti nno speaker mubbi era ali mu kubulankanya ssente ya muwi wa musolo Mwami Museveni yavaayo n'amuwolereza wabula ku mulundi guno ebbaluwa gye yawandiise yategeezezza butegeeza IGG awamu ne Minister of Integrity bakole okunoonyereza ku speaker wa parliament ddala oba kituufu yalimba ku by'obugagga by'alina mu ggwanga erya Bungereza ekintu ekiyinza okulabikira ddala nti oba olyawo ne Mwami Museveni ensonga eno emuzito yeeko lwa nsonga nti ebiseera ebisinga ate tulaba nti nno president newankubadde wabaawo ensonga z'obuli bw'enguzi eziba zoogerebwako naye ebiseera ebisinga atera okuprotectinga naddala abo abanene ababa bali mu nsonga eyo ku mulundi guno si bwe gutyo bwe guli ate era mu kiseera kye kimu twalabye musajja wa National Unity Platform nga lunakutegeezezzaako mu vidiyo eyo nti kitaawe yali prime minister mu gavumenti ya Mwami Museveni omukulu amanyikiddwako nga Hamilton yavuddeyo n'ategeeza nti Mwami Museveni mu nsonga zino zonna zonna ezigenda maaso ku speaker Anita Among azifunamu era okusinziira ku Alimadi yavuddeyo n'ategeeza nti Mwami Museveni ayinza n'okukozesa envumbo zino oba nnatti zino okuggyamu obwesige speaker wa paalamenti si mu kumuggyamu mu censuring
wabula nga tutuuse mu kaduuko mwaka gwa 2026 okumuzza ku bwa sipiika ne kibeera nga tekijja kusoboka. Era yagamba nti mwami Museveni oyinza n'okwesanga nga ba agents be bebakoze ku kyokuba nti nno Speaker of Parliament ateekebwako envumbo mu kwagala okumukendeeza amaanyi lwa nsonga nti n'abo abali mu kibiina ekya NRM abamu ku bo si basanyufu, abamu ku bo tebatudde bulungi olw'okuba omukyala ali mu kulaga amaanyi mu bbanga ettono nnyo ate nga alimuna ebyobugagga bingi nnyo. Ekitegeeza nti yataddewo okukangatiisa ne mu kibiina kye kyennyini ekya NRM ekintu ekiyinzwa okumusuula ekigo n'abanga tadda ku bwa sipiika. Twalabyeko nno n'omukulu James Fire Ssentongo naye yavuddeyo n'ategeeza nti emyerago gya sipiika kuvaayo nga buli kaseera bw'alaga ennyumba zaazimbye, amamotoka gaaguze, ssente ennyingi zaali mu kusaasaanya bye bimu ku ebyo ebigenda okuba nti nno bimuviirako obuzibu era nga bye bimu ku ebyo ebyamuviiriddeko obuzibu obw'okuba nti nno n'essaawa zino yateereddwako envumbo. Wabula ye Theodore Ssekikubo owa NRM ye agamba nti okutaasa eggwanga erya Uganda, ekifaananyi ky'eggwanga erya Uganda, Speaker of Parliament alina okuba nti nno asaddaakibwa ye abenga avaako. Charles Romushana ono nga former State House Operative naye we yabadde ayogera ku nsonga eno ku mulundi guno teyawolereza Speaker of Parliament omukyala Anita Among, kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti omukulu Charles Romushana ebiseera ebisinga awolereza NRM. Wabula naye yavuddeyo n'ategeeza nti Speaker yandibanga yaluguddemu ku luno era mu bigambo bye yavuddeyo n'ayogera bw'ati, I think Museveni will do what he did to Amama Mbabazi, Sam Kutesa and Gilbert Bukenya when they mismanaged the 2007 Chogam money. He may order for her arrest, charge and imprison her, but at the end of the movie she will be exonerated. Okusinzira ku Charles Romushana agamba nti mwami Museveni ayinza okukola Among nga kye yakola Amama Mbabazi, Sam Kutesa awamu ne Gilbert Bukenya we baabulankanya ssente za Choga mu mwaka gwa 2007. Era okusinziira ku Romushana alowooza nti ayinza okukwata Speaker wa Parliament n'amuteekako emisango ate era n'amusiba n'okumusiba. Wabula kafirimu gye kanaggweera ng'olwo ayaga kuba nti nakkakkanya abazungu ajja kuba ajjayo oba asonyiwa Speaker Anita Among emisango ekigambibwa okuba nti nno gyamuteekebwako. Eyo ye ndowooza ey'omukulu Charles Romushana byalowooza nti bye bigenda okuba nti nno bikolebwa mwami Museveni naddala nga embeera etabuse lwa nsonga nti abazungu naddala eggwanga erya Bungereza lwe tulinamu akakwate aka Commonwealth nga Ssekikubo yagenze maaso okuba nti nannyonnyola bulungi nnyo kigenda kuba kyongera okuleeta ebizibu. Ate n'ekisinga okuba nti nno kitiisa ky'ekyokuba nti n'amawanga amalala gayinza okubuukira envumbo zino ng'etwalabyeko dda erya UAE, United Arab Emirates nabo ebasobodde okuba nti nno bateekawo embeera era ne bagaana ne basobola okuba nti nabo bateekerako ddala envumbo zeezimu nga bagaana Speaker okutambula travel ban awamu ne freezing of assets okukwata ebyobugagga bye. Ensonga nno bwe zityo bwe ziyimiridde naye mujjukire nti nno n'omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'ajaganyiza ddala. Wabula ekintu kye tulaba ssaawa zino kirabikira ddala okuba nti nno ne mu NRM mwennyini tebeekakasa bulungi oba bawolereze Speaker oba bamuweeyo nga endiga ey'okusaddaaka mu kulaba nti ebintu bino bikkakana. Jjukira nti nno mu nvumbo zino eno baateddemu anaabaali ba ministers ababiri okuli Marigold Kitutu ng'ono eyali minister of Karamoja Affairs awamu ne State Minister Agnes Nandutu, bano nga bo bagobebwa n'okugobebwa mu kabineeti era ne bagibwamu. Wabula nabo be bamu ku abo abaateekeddwako envumbo. Wabula ekyennyanja ekinene ekiri mu nsonga zino ye Speaker of Parliament omukyala Right Honorable Anita Among. Webale kuba nti nno kyekuminde ku mukutu ogwa Point Media UG genda maaso n'okuba nti nno subscribinga, okomentinga, olikinga video ate era nja kujjukizanga bulijjo bw'ogenda mu comment section kubuulire ki ky'olowooza ku mukutu ogwa Point Media UG gonna okutwaliza awamu ate era mu kiseera kye kimu kubuulire ki ky'olowooza ku miramwa gyaffe egy'enjawulo gye tugezaako okulaba nti tukutuusaako bulijjo ekiseera kyonna
ogeza ako kulaba anti osigala oli up to date ku biki ebigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda. Tubuulire obolowooza ddala kituufu ab'ekibiina kya NRM oba gavumenti ya Mwami Museveni tebamanyi kyakukola, kiki ky'okirowoozaako? Olowooza Speaker Anita Among anaateekebwayo ng'ekiriga eky'okusaddaaka oba bajja kuba bamutaasa? Wabula ku ebyo bye twakalaba tewaliwo yavuddeyo kumuwolereza naddala okuva mu gavumenti naddala Mwami Museveni ye kennyini. Wabula yagenze bugenzi maaso na kuodalinga bagende maaso n'okuba nti nno bamunoonyerezaako ku ebyo ebigenda mu maaso. Kankwagalize olwo esande ennungi abavuddeyo mu kyaki tubakulisaayo. Mubeere bulungi era mweraba.